Njagala kwebaza Katonda. I want to thank Lord. Kubanga bwe nabadde ntuddawo. When I was sitting, I said, olutalo lwa COVID tulimu lwe lukoma ddi. That when will this battle of COVID stop? Nti olutalo si lwammwe, And I had a voice olutalo lwa Mukama. the battle is not yours, it is for the Lord. Praise the Lord. Badde lulina lwe bali be lututte. It has taken some people, Naye gwe togenda kufa. but you will not going to die. Togenda kufa. You won't Ogenda die. kubeera mulamu. You will be Olangirira alive emirimu gya Mukama. to proclaim the works of Mukama yebasibwe God. nnyo. Praise the Lord. Bikkula ekitabo ky'emirembe ekyokubiri. Of the book of Chronicles, Second Chronicles. Ebyomirembe ekyokubiri essuula 2. Second Chronicles chapter 20 Soma okuva ku lusooka. from verse 1. Tonnatuuka obwedda. Kyadda kintuuse. Ebyomumirembe ekyokubiri essuula 2 kiri ku lupapula 468. Olusooka. Awo lwatuuka oluvannyuma lw'ebyo abaana ba Mowaabu n'abaana ba Amoni era wamu n'abo abamu ku Baamoni ne batabaala Yekosafaati okulwana naye. Naye ne wajja abantu abamugamba Yekosafaati nti ejje eddene likutabadde eriva emitala w'ennyanja e Bwasuli. Era laba bali mu Kazazonatamali ey'Engedi. Nga bwe kiri. Yekosafaati n'atya ne yeeteekateeka okunoonya Mukama n'alangirira okusiiba mu Yuda yonna. Yuda ne bakuŋŋaana okunoonya okubeerwa eri Mukama. Baviira ddala mu bibuga byonna ebya Yuda okunoonya Mukama. Yekosafaati n'ayimirira mu kkuŋŋaaniro lya Yuda ne Yerusaalemi mu nnyumba ya Mukama mu maaso g'oluggya oluggya. N'ayogera nti, ayi Mukama Katonda wa bajjajjaffe, toli Katonda mu ggulu, era si ggwe afuga obwakabaka bwonna obw'amawanga. Ne mu mukono gwo mwe muli obuyinza n'amaanyi, n'okubaawo ne watabaawo ayinza kukuziyiza. Haleluya. Sokolekerawo. May you stop there. N'okuyinza ne watabaawo ayinza kukuziyiza. No one can even block you. Mukama yebazibwe nnyo. Praise the Lord. Bayibuli egambye nti awo olwatuuka oluvannyuma lw'ebyo abaana ba Amoni, Mukama yebazibwe nnyo, abaana ba Amoni era wamu n'aba Mowaabu ne batabaala Yekosafaati okulwana naye. Mukama yebazibwe nnyo. Praise the Lord. Ne batabaala Yekosafaati They went to attack okulwana naye. Jehoshaphat to fight with him. Haleluya. Amen. Bayibuli egambye nti awo ne wajja abantu abamugamba Yekosafaati nti ejje eddene likutabadde eriva emitala w'ennyanja e Busuuli, era laba bali ku Kazazonota. Ekyo kikomyawo. Yekosafaati n'atya nga bwe twatya COVID. As we feared COVID. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Yekosafaati n'akola ki? Was what? N'atya. He had fear. Mwana wa Katonda. Child of God. Waliwo ebintu bingi nnyo by'olaba mu bulamu obwo. There are so many things you see in your nga life. tebigenda bulungi. They are not going well. Mukama yebazibwe nnyo. Praise the Lord. Nga n'okutya otidde. And you are worried. Ng'ogamba ye naakola ntya. How will I overcome? Kino kyo nkikole ntya. What you shall nga ne bw'obanga do. okinyenyako obunyeenya tekinyeenya. You try to shake it. It's not Mukama going yebazibwe away. nnyo. Praise the Lord. Yekosafaati Josephat. abantu kumutegeeza When the people came to nti tell waliwo him, ejje eddene there is a big army abanga erikutabadde which has come to attack litabadde you. obwakabaka bwo. It has come to attack your kingdom. Yekosafaati teyatiirawo. Josephat did not yagamba rally. kituufu bantabadde. He said that he stood there kubanga yali abamanyiiko because he was nga bangi and were very many. ate nga ye Yekosafaati And Josephat, bambi alina ejje he ettono. was having a small n'agamba army. wadde nina ejje ettono Even though I have a small naye army, nina Katonda. but I have God. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. naye nina Katonda. I have God. Yekosafaati kye yakola What Josephat did, abange teyagenda wamutuula ku ngo, not go to the witch doctor, teyagenda wa nkoko teggwamu buloolo, go to any wither, teyagenda wa jjajja nabinoonya, not go to Aha. any witchcraft. yagenda mu maaso ga Katonda. Went before the Lord. Yekosafaati agambye Josephat nti said, n'alangirira he proclaimed okusaba n'okusiiba. fasting and Bassebo ne prayer. bannyabo, Ladies and gentlemen, olutalo lw'olaba ewuwo the battle is at your ekyo home.
kyolabewo what you set your hope, endwadde zolabewo sicknesses you set your ebyolaba hope, bikutawaanya those things tormenting you, ebitateredde ewuwo which are not right at all. togenda mu ssabo Don't go to the shrine. tobaako alala gy'olaga Don't go anywhere. abanga obuddukiro buli eri Katonda Our rescue is back. baako enkola gy'okola Have somewhere oyingireko mu maaso ga and you go Katonda. into the presence of the Lord. Yekosafaati Joseph, ye bwe yakitegeera when he got to know, n'agamba obuddukiro ntegeera gye buli got to know the rescue, n'alangirira okusaba proclaim prayer n'okusiiba and even fasting in the holy seat of Judah and Jerusalem. Mukama yebazimu. Praise the Lord. N'alangirira okusiiba mu Yuda yonna He proclaimed fasting and n'agamba prayer. tewaba omwana He said, no, even a wadde child, ayonka even the one who is ente breastfeeding, temugitwala ku ttale don't take a cow to n'embuzi place. temugiwa omuddo Don't give a goat gwe ontunuulidde naye olina akamyu n'akamyu tebakawa omuddo. Don't give Mukama even yebazibwe brass. byonna birina okusiiba. They have all to fast. Yekosafaati Joseph, yategeera he got to know obuddukiro obwo gye buli where there is wadde nga rescue. baamugamba nti ejje ddene likutabadde Even though they told him there ye is something else, n'ategeera nti kituufu sirisobola he got to know that I cannot manage. sirina na bumaanyi yadde obuyinza obulinyeenyaako Don't have power and authority. naye nina ow'amaanyi ye I have a Katonda mighty person. nina ow'amaanyi gwe I nasembeza have someone I oyo ye will Katonda gwe nsinza That is the God ye I worship. Katonda gwe nyimirira mu maaso ge. God I stand before basebo ne the banyama Son. olwaleero Ladies and gentlemen, nziza okutegeeza come to tell you, totya don't fear. ekyo kyolaba ewuwo What you set your hope, kiriwo olwaleero it is there naye today. nkya tojja kirabako Tomorrow you don't see kubanga it anymore. wakkiriza Katonda Because omulamu he believed in the olina God. Katonda asobola Have God who is olina able. Katonda ow'amaanyi Have Almighty God. kyoba okola terya What you have to do, teweebaka bwebasi don't just sleep. abange teweebaka bwebasi Just sleep. gendako mu maaso ga Go Katonda before the Lord. ogambe nti kino Mukama wange Tell him, my Lord, kino this kye is, kinnuma this is what is paying. Mukama yeebazibwe nnyo Praise the Lord. kubanga Isaaya agamba mu ssuula esooka Isaiah said, olunyiri lwa 18 verse 18, mujje tuteese ffembi come to me. bw'ayogera Mukama Thus says the naye Lord. alinze gw'ateesa And naye he's waiting to abange tannamulaba He's not saying alinze anyone. ggwe mukwano He's gwange waiting you, my twala friend. ensonga ze nnene Your issue to leeta the Lord. ensonga yennene Bring your burden to leeta God. ensonga yennene Bring your big eri mu problem maaso ga Katonda for the Lord. Katonda agenda gikolako God is going to mu answer linnya lya you. Mukama waffe In Yesu the name of our Lord Jesus. tokwamu maanyi mukwano Don't gwange lose hope. wadde nga bakugambye nti tekisoboka Even though wadde bakugambye nti eyo endwadde gye walwala nnene nnyo that sickness esse bangi it has killed many. ne bakunyumizaako ne beeyakatta And they have told you the one who have nga died bw'ogirina because of that. endwadde eyo And you have the abanga disease. endwadde waliwo agisobola There is someone who is oyo gwe bayita Katonda That is what we call kirako God. Yesu mu ngalo ez'amaanyi Thank you for Jesus. oyo gwe bayita Katonda And that is the one we call God. yateekwa okukuyamba The one told it to tewali you. asobola kuyamba No mulala one can help okugyako you. Katonda waffe Only oyo our oyo gwe God. twakkiriza The one we believe. yekka y'ayinza otununula Is the one who can lead Mukama yebazibwe us. nnyo Yekosafaati Joseph, ye bwe yakitegeera when he got to know n'alangirira and proclaimed, n'agamba amaanyi he said that the power, nze mmanyi we gava I know where it comes naye from. okugaggyayo But to get that power, nina okuleka akawunga I have to kamwogo leave the flour for cassava. Cassava flour. amaanyi mmanyi we gali I know where there is power. naye okugaggyayo But to pull that to tusobole okuvunuka kino kye ndimu overcome what I am, si kulya na kunywa it's not eating and drinking. waliwo byenteekwa okuta There are certain things I have to leave. akatogo ka muwogo nkimanyi kakuwoomera nnyo I know you enjoy the stew for cassava. obuugi nkimanyi obulimu amata bukuwoomera nnyo You mukazi enjoy ke porridge having milk. musajja gwera bw'otuuka ku mulimu When you reach at a place of work, totandika kola nga tonasaba katogo don't start to work with before you ask ogamba for naalongo You say, Nalo, sooka ompa akalimu ebyenda first give me the stew. oyogeza n'ekirimi nnyini ne baleeta akalimu ebyenda They bring all the okalya January paka January You eat from January up to naye January. ng'ekyazimba akayumba ewuwo tekivaawo What is this being abanga ekyo ekyazimba akasiisira ewuwo What built the house in your okukinyeenya home? kiveewo To shake it and get away. sooka weerabira akatogo First forget the stew. ogyeko mu maaso ga Katonda And you come before the omuganda Lord. Mukama ekindeese Well, you tell him eno what y'ensonga this is the issue. ogimwanjulire And tell him the eno issue. y'ensonga endeese This is the issue I era have. mugamba akatogo akampoomera ennyo The nkale stew have been enjoying n'obuugi obulimu amata mbulese the porridge with milk. olw'ensonga eno Because of this issue, Kiki I left ekyaddako? them. What was next?
yosoma lwakumeka olwokutaano. We are on verse 5. Yekosafaati n'ayimirira mu kkuŋŋaaniro lya Yuda ne Yerusaalemi mu nnyumba ya Mukama mu maaso g'oluggya oluggya, n'ayogera nti, ayi Mukama Katonda wa bajjajjaffe, tuli Katonda mu ggulu, era si ggwe afuga obwakabaka bwonna obw'amawanga, ne mu mukono gwo mwe muli obuyinza n'amaanyi, n'okubaawo ne watabaawo ayinza kukuziyiza. Mazima Mukama yebazibwe nnyo. Yekosafaati n'ayimirira mu kkuŋŋaaniro lya Yuda. Abange Katonda okuwulira tajja kuwulirirayo eri ewuweeka. Twalayo eddaala ojjeko mu nnyumba ya Mukama. Mukama yebazibwe. Twalayo eddaala funayo olunaku oba ennaku janguuko mu nnyumba ya Mukama olangirire oyogere abange totya wadde olimu bw'omu Katonda wakuwulira oyogere mu maaso ga Katonda era ng'oyatula ensonga yo omugambe Mukama eno y'ensonga endeese ensuza nga seebase ensuza nga nkukunadde ensonga eno. Yekosafaati ye bwe yajja mu nnyumba ya Mukama n'alyoka agamba n'ayogera nti, Mukama Katonda wa bajjajjaffe, toli Katonda mu ggulu, era si ggwe afuga obwakabaka bwonna obw'amawanga, ne mu mukono gwo si mwe muli ki? Amaanyi. Si mwe muli amaanyi n'obuyinza. Si mwe muli obuyinza. Haleluya. Amen. Kati gobadde omanyi obuyinza n'amaanyi biri luddawa? You have been knowing who is having Basebo ne bannyabo, amaanyi n'obuyinza biri mu Katonda waffe. the power and authority there in Singa God. n'omunoonya, When you seek Him, singa n'okola ekyo ky'oteekeddwa okukola, if you do what you are supposed amaanyi to do, n'obuyinza ebiwangula ekyo ekikuyuganya, the power and might to overcome what is amaanyi happening, n'obuyinza ekisigukula ekiri ewuwo, the power and the might to take away biri mu what mukono is gwa happening, Katonda. they're in the hands of the Naye Lord. oteekwa kujja mu maaso ga But you have to Katonda come in the presence of osobole God okuwangula so ekyo. that you can overcome that. Yekosafaati bwe yakitegeera When Joseph had got to know, teyagendako wa he Nabuzaana. did not go to the doctor. Yamanya amaanyi gye He gali, got to know where there is yamanya power. amaanyi nti gali wa Mukama The Katonda, power is in era His najja God. n'alangirira, And he came and proclaimed, ayi Mukama Katonda the Lord, ow'abajjajjaffe, the God of my ancestors. kubanga yawulirako Katonda ng'akolera bajjajjaabe, He heard that God was doing miracles to the era ng'akimanyi ancestors. Katonda oyo ow'abajjajjaabe And that God of ancestors ye yayisa bajjajjaabe mu nnyanja is the one who made the ancestors to pass nga mulimu that sea ekkubo. where there was a Kati sea. siraba ggwe kyotya. And I don't know what you are feeling. Katonda yayisa abaana ba Isirayiri mu nnyanja God who made the children of Israel to pass n'akolamu through the ekkubo Red Sea ery'olukalu ne and batambula make ku a way lukalu. to pass. Bw'atyo bw'agenda okukolera That's how He's olwaleero. going to answer you. Nkusalidde I've prayed Yaba for wakuyamba you. akununule God to come and redeem mu linnya you. lya Yesu Kristo omwana Katonda In the omulamu. name of our Lord Jesus. Bikula eby'emirembe eky'ekumi Go open 2 Chronicles ku 15. Katonda emabega olupapula nga lumu. Haleluya. Amen. Mukama yebazibwe nnyo. Amen. Eby'emirembe eky'okubiri 15. 2 Chronicles chapter 15. Soma olusooka Read verse 1 omaleko olwokusatu. up to verse 3. Ebyomumirembe ekyokubiri ku ttaano. Omwoyo gwa Katonda ne gujja ku Azaliya mutabani wa Odedi, Wanje. n'afuluma okusinkana Asa, n'amugamba nti, mumpulire mmwe Asa ne Yuda yenna ne Benyamini, Mukama ali nammwe bwe munaabanga naye, era bwe munaamunoonyanga munaamulabanga, naye bwe munaamuvangako anaabavangako mmwe, era ebiro bingi Isirayiri nga talina Katonda wa mazima. Togendayo. Mukama yebazibwe nnyo. Praise the Lord. Omwoyo gwa Katonda The ne Spirit of gujja the ku Lord Azaliya came to Azariah, mutabani wa Odedi, son of Oded. n'afuluma okusisinkana Asa, He went to meet Asa n'amugamba nti, and said to him, mumpulire mmwe listen to me, Asa ne Yuda yenna Asa and all ne Judah Benjamini, and Benjamin. Mukama ali The nammwe Lord is with you. bwe munaabanga naye, When you era bwe are sick, munaamunoonyanga if you seek Him, munaamulabanga. He will be Bassebo ne born. bannyabo, Ladies and gentlemen, Katonda akolera abo God works for those, abategedde nti Katonda waabwe. and the one who have got to know that God Mukama belongs to yebazibwe them. nnyo. Amen. Ono omusajja This man, bamuyise omwoyo gwa
Katonda ne gujja ku Azaliya. The Spirit of the Lord came to Azaliah. Azaliah yali nabbi, was a prophet. n'omwoyo ne gumugwako And God the Spirit n'alangirira eri Yekosafaati. and the prophet. Asa mumpulire, And he said, naawe Yuda yenna, and even you all abange Judah, Mukama Katonda ali that nammwe. the Lord is with you. Abange omusajja ono kye yayogera kituufu. What this man said, it is true. Katonda nga bwe yali ne ba Asa As the Lord was with ne Asa Yuda yenna, and the whole Judah, bw'atyo n'olwaliro Katonda waffe that's how he akyali is naffe. with you. Siraba nsonga ekutiisa, Don't see the reason siraba in nsonga fear. ekukanga. Don't see the reason in Katonda trouble. eyakolanga luli, The God who used to n'olwaleero akyakola. even into the Katonda eyayambanga bajjajjaffe bali, era akyayinza otuyamba. Naye agambye, Katonda anaabanga nammwe bwe munaabanga naye, naye anaabavangako bwe munaamulekanga. Abange tetuleka Katonda. Ogeza n'oleka Katonda. Ogeza n'oleka Katonda, Sitaani agenda kutulugunya. Katonda tomuleka mabega. Don't leave God. Tegeera ow'amaanyi waali. Get to know where there's a Ow'amaanyi person. tebamuva ku lusegere. Don't leave a powerful man. Mukama yebazibwe. Ow'amaanyi tebamuva ku lusegere. Don't leave a powerful man. Mwe temwasomako. For you don't study. Wano waliwo yasomanga nze. I don't know anyone who Ffe nga studied like that. tukyasoma. When we are still in Nga school, tukyali eri mu primary. when we are still in primary, Waliwo abaatufutizanga. there are some guys who used Naye to nga fight with tulinayo us. bajayanti baffe. And we had giant Bwe guys. twatambulanga The nabo one who used to kwolwo. walk with Nga them. buli yatukubanga tujooga mujooga. The one who used to Kubanga beat tulina us. wano jayanti waffe. Because we have a giant person. Kale addamu nkooneko. Addamu nkooneko. Now continue to this Nga stuff. naye atya okukukoonako. He also fears Kubanga to alaba wano waliwo giant. because you are having a giant person. Kaanaakukoonako. When it touches Bajja mukuba engumi emu ku nnyindo tajja you, kudda. just give him one knock. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Bwe tutaba tulina Katonda That's waffe. how we have our God. Otegeera ow'amaanyi gw'oli When you naye. get to know the mighty Totya person, kusoomoza Setaani. don't fear the challenges Ate to the devil. nakugamba mwana wa Katonda. When I told you, Gezaako nnyo now try. okulabika nga tosesa Setaani. Don't make the devil to laugh. Gezaako nnyo Try and do it. okulabika nga Setaani okaabya mukaabi. And you make the devil cry. Gezaako nnyo Try and do olabe it. nga Setaani buli w'atudde And wherever the devil onyiiza sits, munyiize. you make him to be annoyed. Togezaako kumusesa nseko. Don't make him to Kubanga laugh. buli lw'omusesa enseko When you make the devil laugh, yeeyongera amaanyi. he gets more power. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Genda mu Kuva. Go to the book of Revelation. Genda of mu Kuva Exodus. essula 14. Go in the book of Exodus 14. Exodus 14. Haleluya. kuva 14 kiri ku papula 72. Okuva 14 Exodus 14. bikula essula Olunyiriri lunyiriri lwe 13. Verse 13. okuva 14 13 olw'ekkumi liri nga 3. Musa n'agamba abantu nti Aha. temutya Temutya. muyimirire buyimirizi Haleluya. mulyoke mulabe obulokozi bwa Mukama bw'anaabakolera leero, Mukama yebazibwe. kubanga Abamisiri be mulabye leero toli mulibalaba nate emirembe kyonna. Aha. Mukama anaabalwanirira nammwe munaasi. Nammwe munaasirika kubirako Yesu mu ngalo. Mukama yebazibwe nnyo. Abange bassebo ne bannyabo. Ladies and gentlemen, Olwaleero nkuwa amagezi ga I bwereere. give you Tutwale no amagezi Mukama ge yawa Musa. Take Musa wisdom. n'abagamba abantu nti temutya. don't Abange fear. muyimirire buyimirizi. Just stand. Mulyoke mulabe obulokozi bwa Mukama bw'anaabakolera leero. And you will receive the deliverance. Praise the Nanga Lord. mwana wa Katonda nkugamba I olwaleero. want to tell you today, Singa onooyimirira bulungi ne if Katonda. you stand well with Singa God, onoonyweza Katonda mu bulamu bwo. speak of Abange God, akugambye yimirira buyimirizi. Just stand. Olyoke olabe obulokozi bwa and you will receive the Katonda. deliverance of God. Katonda agenda kulwanira olutalo. He's going to fight for your N'agambye battle. nga tutandika. I told you when I was starting, Entalo si zaffe. our battles are not Entalo ours. za Mukama. The battles belong to the Lord. Olutalo lwo kasita olumukwasa. When you give the battle to Katonda God, olutalo agenda ddulwana. God will fight for your Bano abaana battle. ba Isirayiri baali basobeddwa. These children of Israel were Bwe baatuuka ku nnyanja when they reached emyufu. the
to the Red Sea. ng'ennyanja ebali mu maaso emazeeyo ekyalo kyonna. The Red Sea had blocked bwe the way. batunulako emabega When they looked behind, ng'eggye lya Falaawo libagoba. and the arm of Pharaoh was ne attacked, batunuulira Musa and they looked at Moses, nga Musa akutte kaggo. and Moses was holding a ne stick. bagamba kati tukole tutya. And what they asked, what can abange we ne do? Musa yasooka kusoberwa. And Moses was n'abuuza able to- Mukama kati kiki ekiddako. and Moses asked God, what is next? nkulaga omuntu alina ow'amaanyi. And I'll tell you someone who's having a Musa. person. Moses. teyabuuza nti wano akuba ensaasa ali ludda wa. He did not ask for the witch doctor. Musa teyabuuza nti abange wano akebera ebitabo oba akuba ebitabo ali ludda wa. He did not ask for the false Muslim. Musa bwe yatunuulira ennyanja ng'ebalire mu maaso When Moses looked at the Red Sea n'atunulako emabega ng'ejje libagoba, and he looked behind, the army was chasing them, n'atunuulira enkuyanja y'abantu gy'akulembedde, and he looked at the people was leading, n'agamba wano ekiddako and he said, what is next? ngenda eri ow'amaanyi. I go to the mighty Amangu person. ago Musa n'abuuza Mukama kiki And that ekiddako. moment Moses had to Olunyiriri ne lujja. and the verse came, Musa n'agamba abantu nti and Moses told the people, abange temutya, don't be afraid, muyimirire buyimirizi, just stand firm. mugenda okulaba obulokozi bwa You will Katonda see the olwaleero. deliverance of the Yango Lord. olwaleero nkugamba mukazi gwe, I want to tell you, nkugamba musajja I gwe, want to tell you, bw'onaayimirira ne Katonda, when you stand with abaye Katonda God, agenda kulwanira olutalo God lwo. is going to fight for your Simanyi battle. lutalo lwa ngeri ki I don't lw'oyitamu, know which kind of battle simanyi you kiki are. kikumazeeko I don't know mirembe, what is taking simanyi kiki place. kyoyitamu I don't know what you ewuwo, are passing naye through. akugambye Yes, sir. yimirira buyimirizi Just stand olabe firm obulokozi bwa and you see Katonda. the deliverance of God. Mukama yeebazibwe nnyo. Praise the Lord. Bassebo ne bannyabo, Ladies and gentlemen, twakkiriza Katonda ow'amaanyi, we accepted the mighty twakkiriza God. Katonda atalemwa, We accepted God who can twakkiriza fail. Katonda atabuuza kigambo kiddako, The God who doesn't ask what is Katonda next. ataweebwa magezi, The God who is not advised. ate Katonda ateemulugunya. The God who doesn't complain. Bw'agamba nti kati ŋŋenda kukola, When he said that I'm going to work, akolerawo. he works that instantly. Mukama yeebazibwe nnyo. Praise the Lord. N'alyoka agamba nti abantu bagambe bayimirire buyimirizi, That told people to stand. mulyoke mulabe obulokozi bwa Mukama bw'anaabakolera leero. And you see the deliverance of the Lord will Nazzaako kano, and he nze said, kubanga Abamisiri be mulaba babagoba olwaleero, Egyptians, you see them temugenda chasing you. kuddayo kubalaba You nate. don't see them Nange kugamba anymore. mukazi gwe, I'm telling you eyo endwadde ekutawaanya olwaleero, Stay standing tegenda you. kuddayo kugiraba nako. You won't see it Obwo bwako anymore. obukutawaanya olwaleero, Poverty you have today. yimirira ne Katonda wo. Just stand with your Katonda God. atwala obwavu, God takes our Katonda atwala poverty. obuyinike, Takes our Katonda affliction. asangula amaziga, God wipes out Katonda atikkula tears. emigugu, God takes out the Katonda burdens. awummuza abakooye. God gives Kiki less. ekikukooyezza? What is making you to be Kkiriza like that? Katonda. Just accept Kiki God. ekikulemeredde? What are you failing? Kikwase Katonda. Just give it to God. Kiki ekitawaanya amaka go? What is this at the Waliwo door? Katonda atereza amaka mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Agambye muyimirire buyimirizi, Just stand firm. mulyoke mulabe obulokozi bwa You see Katonda. the deliverance of God. Mukama yeebazibwe nnyo. Praise the Lord. Nagambye entalo si zaffe bassebo. I told you the battles are Waliwo not ours. alwana entalo There is the zaffe. one who fight our Waliwo battles. alwana entalo There zaffe. is the one who fights our Simanyi battles. lutalo lw'oyitamu I don't know ewo. the battle you have. Simanyi lutalo ki lw'oyina I wakati wo don't know the n'abalala. battle you have. Naye olutalo tolutunuulira. But don't look at that battle. Totunuulira lutalo. Don't look at that battle. Tunuulira Katonda. Just look at God. Amen. Mukama yeebazibwe. Amen. Tunuulira Katonda. Just focus on God. Katonda y'asobola byonna. God is the mighty Katonda person. y'alwana buli lutalo God lwonna. is the one who can fight all Ate the battles. bw'alwana awangula. And when he fights, he overcomes. Bw'akatandika okulwana awangula. And when he starts to fight, he overcomes. Yeebazibwe. Amen. Genda kubala 14. Go in the book of Numbers 14. Mukama yeebazibwe nnyo. Praise the Lord. Simanyi oba ogoberera oba tongoberera. I don't know whether you are following me. Nagambye entalo si zaffe. I told you the battles are not Entalo ours. si zaffe. The battles are not ours. Olw'okumanya Mukama yangambye bulungi. And the Lord told me this. N'ebyawandiikibwa n'ampa And he lukunkumuli. gave me a lot Mukama of yeebazibwe nnyo. scriptures. Nga byonna byogera ku kigambo ekyo. And they are all talking about one thing. Kubala 14. Numbers 14. 14 kiri ku lupapula 15. Somo olw'omwenda. Read Olw'omwenda. verse 9. Kyokka temujeemera Mukama, so temutya bantu ba mu nsi, kubanga kyakulya gye tuli. Wanje. Ekisiikirize kyabwe kijjiddwa waggulu ku bo, era Mukama ali wamu naffe, temubatya. Mukama yeebazibwe nnyo. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe nnyo. Praise the Lord. Kyokka temujeemera Mukama. Only don't do
do not rebel so against the temutya Lord. bantu ba mu nsi And do not be afraid of kubanga the people, kyakulya gye tuli. because they are the devour for us. Ako katusooke tukwogereko. Let us first talk about that. Olunyiri lugambye The scripture said, wadde bino byonna byonna nga weebiri all these things are there. temugeza ne mujeemera Mukama. Don't rebel against the Lord. Temugeza ne mujeemera Mukama. Don't rebel against the Lord. Mukama bw'agamba nti janguuko mu maaso gange When God said that, come in my presence, njagala ojjeko mu maaso gange that come to my presence, kikole do it. kikole. Do it. Ayinza n'obutajja mu buliwo n'akugamba, He might not come physically, ayinza n'okukutumira omuntu can send even a messenger. naga naye mu mbeera mw'oyita, That the situation you are passing embeera through, gy'oyita mu mukwano gwange, the situation you are passing through, weetaaga onoonye Katonda ennaku ng'ezi you need to seek God for Obe- 3 days or 2 days oba or 1 day. abantu bangi batya okusiiba, There are so many people who are fearing to abantu fast. batya okusaba, They fear to pray. ne beekwasa obusongasonga. They have some issues, they give Naye excuses. ng'embeera mwe bayita, But the situation they are passing through, embeera nga tesanyusa. the situations are not good Naye at all. okumugamba nti wange genda kwonoonye Katonda, When you tell that person, go and seek God, nannyini maanyi, the one who is having power, nannyini buyinza, the one who is having mighty, ayinza buli kintu who kyonna, is mighty, ng'atandika okwogeza ekirimi. and start to give excuses. Nkuwa amagezi ga buwa. I advise you, Bw'oba nga wakkiriza Kristo okuba omulokozi wo, when you accepted Jesus to be your Lord and personal Savior, olunyiri lugambye puliizi tojeemera Katonda. the scripture said that don't rebel against the Lord. Kyokka temujeemera Mukama. Don't rebel against the Lord. Temugeze okujeemera ki? Mukama. Ate n'abantu And the people, n'abantu abo batumalamu amaanyi, the one who discourage us, abaleeta ebigambo ebisongovu, they bring the sharp words, abasoomooza obulamu bwo, the one who challenge your life. ng'olina ky'oyagala okukolera When you Katonda, want to do something to oba for the ng'obadde Lord, otambula ne Katonda, and you are working with God, oli najja naleeta ebigambo ebikumalamu amaanyi. and someone brings the word to discourage Olunyiri era you, lugambye the scripture said, tobatya, don't get kubanga afraid. ekyo kyakulya gye tuli. That is our advice. Simanyi oba okategedde ako, simanyi oba okategedde. I don't know whether you have understood that. Atugambye abo abantu abo Those people, kyakulya gye tuli. it is, Ate n'oluusi and sometimes Katonda aleka ebyo ebisoomooza ne bijja mu bulamu bwaffe. God leaves the challenges to come in our lives Oluusi atuyigiriza emikono gyaffe gino okulwana entalo. to teach us how we can fight. Ebisoomooza by'olaba ewuwo, The challenges you have at home, oluusi Katonda abiganyizza bituuke ewuwo, God has allowed them to come at your home. ng'alaba obunafu obuyitirizza. He has seen when you are lazy. Katonda nga yakugamba okukola omulimu gwe, God told you to do His work. yakugamba okulwana olutalo olulala, God told you to fight another yagamba battle. ogenda obuulira enjiri ku kkubo, God told you to go and evangelize. n'otandika ani aleekaana. And He said that who can Baana shout? batya nga nyimiridde ku kkubo, How can they see me nga ndi ku kkubo shouting ndeekaana. when I'm shouting? Bassebo ne bannyabo, Ladies and gentlemen, Katonda bw'ayogera teyejjusa. when God speaks, cannot regret. Katonda bw'agamba omuntu njagala onkolere kino, ekyo ky'aba ayagala. When God said that I want you to do this, that's what He wants you to do. Lumu Musa, One day Moses. Yes. lumu One day Moses. Mukama ng'amutuma, God sent him. njagala ogende I want you to go. ogende onunula abaana bange Abayisirayiri kuba mpulidde okukaaba kwabwe. Go and redeem my people because I've heard their Mukama cry. yeebazibwe, Amen. mpulidde okukaaba I've kwabwe, heard their cry. njagala ogende. I want you to go. Jjukira Musa Remember yali Moses. yadduka mu lubiri, He just ran away from the olubiri lwa palace. Falaawo,
Learn away from the palace of Pharaoh. Mukama gy'amutuma. And that's where the Lord was telling him to go back. Take a scenario nga gye walekozezza omusango. where you left when you have a gye case. bakutuma odde. And they are telling you to go back. Musa yadduka buddusi mu lubiri. Moses just freed away from the agenda palace asinkane baganda be. to go and meet his people. Ababonaabona eri mu ddungu. The one who was suffering in the desert. Mukama yeebazibwe nnyo. Praise the Lord. Bwe yatuuka eyo ebyaliyo byonna When he mubimanyi. reached there, you know what happened. Naye ki kye njagala okwogerako. Now what am I trying to talk Mukama about? bw'agamba Musa. When God told Moses Genda. that go onunule abaana bange ba and Isirayiri. redeem my people of Musa Israel, n'atandika okwewolereza. and Moses gave Ate excuses nze Mukama. that me, Lord, Nze sisobola kwogera. I'm stammering, Laba nze nnaanaagira. that I am Laba stammering, ate ndi katono nnyo. I'm small, Laba ate sirina I maanyi. don't have power. Katonda bw'abanga yakutuma omulimu okugukola, When God sent you to do a certain ne work, bw'onoonaanaagira, even though you are stammering, gwe gw'ayagala. He wants to use you. Gwe gwe yeetaaga. He wants to use you. Ne bw'onookola kiki, ne bw'onookola otya, ne bw'onookola otya, gwe gw'ayagala. However much you give excuses, Ate He wants gwe to. tojja kukola gwa gundi. You will not do the work of another Gundi ajja person. kukola gugwe, The other will do his work, naawe Katonda akwagaza gugwe. and God wants you to do your own Bwe ne work. bw'onooyingirira ogw'oli, Even though you attack someone's work, atakukoze bulungi. he has not done it Kale well. yandibadde akola bw'ati. He would have been doing like this. Lima lubimbi lwo. Just have your duty to do. Lima lubimbi lwo. Just N'oli naye alima olulwe. and let him do Ojja his kudda ku duty. mulala otunuulire. You look at another one's duty. Ali ku lutalo lwe. Is fighting his battle. Ali ku lutalo lwe lwa kutuukiriza lubimbi lwe lwe baamutuma. Is fighting to Oli eno his ogamba battle. teyalulimye bulungi. You are saying that he Ate did not do it yandibadde well. alimawo bw'ati. He would have been doing like this. Abange lima lubimbi lwo. Just do your duty. Toyingirira lubimbi lwa mulala. Don't go into the duty Mukama of yeebazibwe someone nnyo. else. Kubanga ojja kumaliriza nga tolina mulimu gwonna gumu gw'okoze. You will end up when you've done Era nothing. Musa And Moses, agenda okuvaawo when he left that place, ng'anyuzizza Katonda. he had annoyed God. Ng'awoza nnaanaagira. He was saying, I'm Ate stammering, nze soogera bulungi. that I cannot speak well. N'amugamba gwe gwe njagala. That he said, I want to use you. Bwe yayitiriza ennyo okwewolereza. When he gave a lot of N'amugamba kale excuse, that he said this, now genda osisinkane muganda wa Alooni. Taliyo. go and meet Aaron. Alooni anaayogera Aaron will speak, gw'onoomubeerera Katonda. and he will be his God. oli nabbi. Kati waliwo ebintu bye tukola Now, there are certain things we do nga twekeereya. when we are delaying ourselves. Nga tukola ki? When we are delaying ourselves. Kubanga tutya abantu. Because we are fearing people. Olunyi luli oluwulidde. Have you heard the other scripture? Abantu temubakola ki? Don't fear Tubatya people. kyakulya gye tuli. Temutya bantu kubanga kyakulya Don't be afraid of the people because they are our adver gye tuli. to us. Amaaso gaffe tugajja eri Katonda. We put our eyes to God Tugatunuuliza abantu. and we look at the people. Maama banaagamba batya? What will they Maama say? ye ate bwe nnaakola bwe nti. When I do Ye ate this, bannange kino bwe nnaakikola banaayogera ki? when I do this, what will they say? Katonda akugamba ki? What is God telling you to do? Kati omuntu ne Katonda ogeekwa kuwulirizaani. Now, the human being and God, whom are you supposed to listen to? Omuntu ne Katonda. A human Ku babiri being. oteekwa You kuwulirizaani. have to listen to one person. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Kituufu. It is true. Tulina bakama baffe abatutwala. We have our masters. Naye kasita ndabanga ne mukama wange gy'atambula ntwala si yeeyo, When I see my master is contrary to what I am supposed to do, siyinza kutambula naye. I cannot walk with that master. Kasita ndaba ng'onzijja ku mugendo. When you are taking me contrarily, Katonda nze yayogedde nange kino kye njagala tukole. and this is what the Lord told Ate me to kubanga do, gw'oli mukama wange ontambuza onkyamya onzijja ku ekyo mukama and kye you are yaŋŋambye. my master and you are Tetujja taking me contrary, kukwatagana. we shall not Awolimba. walk together. Awolimba. You are not right. Njagezaako nkunnyonnyole ogaane. I will give excuses to you, Naye tetujja kukwatagana. but we shall not walk together. Haleluya. Amen. Bayibuli egambye temubatya The Bible says that don't fear kubanga them ekyo kyakulya gye tuli. because they are our diva. Simanyi bwe abalya. I don't know how we are going Kuba to Katonda ye eat amanyi them. endya gye tusobola okubalyamu. I don't know whether God knows how we are going to eat them. Kiba kigambo kimu. It is only one word. Nyweza Katonda. Just hold on to Nyweza God. Katonda mu buli Just kyokola. hold on to God.
tegeeza Katonda mu buli kyakugambye okukola. Kati olutalo olw'abantu, abantu ye Katonda y'anamanya bw'anaabalyawo. Oba boogedde eggulu oba boogedde ensi, kola ekyo Katonda mwafuna. Kola ekyo Katonda mwafuna amagoba. Tokola bigambo by'abantu kubanga boogedde. Agambye abantu kyakulya gye tuli. Kola ekyo Katonda mwafuna amagoba. Ojja kutambula olugendo osomoke. Musa okwewolereza kwonna nga tamanyi nti Katonda avaako waya. Era ogenda okukakkana ng'amugambye ggwe. Kati yo Aaron anakwogerera. Let alone be your speaker. Kati gw'onoobeera Katonda eri Aaron. You will be God of nga kyendagala nkiyisamu ggwe kuba ggwe nnalonda. What I want to make it pass through. Nga bw'ogamba Aaron nga bw'ayogera eri Farao. As you tell Aaron and Aaron speaks to Pharaoh. Ladies and gentlemen. Simanyi bakwata maama we bakwata mukwate. I don't know whether they left your mom. Oba bakuzaalira mu lusuku. I don't know whether you were bakuzaalira mu ddwaliro e Luwaga. Or you were producing oba bakuzaalira mu kalwaliro kawali ewakukisa. You were born in wonna we bakuzaalira. Wherever you were born from. N'omala n'okulanga bw'okuza olwaliro okutuuka. And you grew up to the age you have. Katonda alina ensonga. God has a reason. Amina. Katonda alina ensonga gy'oli. God has a reason to you. Nkwegayiridde bw'oba okola okuweereza Katonda totunuulira muntu mulala. I beseech you when you are serving God, don't look at any other person. Abantu nkonge. The people are hindrances. Ojja kuntunuulira. You look at me. Katonda akugambye ekigambo eky'okukola. And God has told you to do something. Ngenda kikola naye ate musumba ndeka. I'm going to do it, but my pastor. Ndeka. Just leave me. Kola ky'owulira nti kituufu. Just do what is right. Kigasa Katonda. It benefits God. Katonda akifunamu. God gains. Siyinza kuyimirira mu kkubo lya Katonda. I cannot stand on the way of the Lord. Siyinza kuyimirira mu kkubo lya Katonda. I cannot stand in the way of the Lord. Kubanga bwe yabadde akugamba saabaddeyo. When the Lord was talking to you, I wasn't there. Ne kye yakugambye okukola simanyi bwe yakulagidde, simanyi bwe yakugambye, simanyi na bw'otandika. I don't know the instructions he gave you. Mukama yeebazibwe nnyo. Praise the Lord. Kola ekyo Mukama kyakugambye okukola. Just do what the Lord has told you to do. Hallelujah. Amen. Agambye abantu kyakulya. That the people are what? Mukama yeebazibwe nnyo. Ebigambo byonna. All the words. bye tuwulira oba bye twogera. What we hear, Katonda waffe abimanyi. and the Lord knows them all. Mukama agambye kubanga kyakulya gye tuli. They are our divine words. Ekisiikirize kyabwe kijiddwa waggulu ku bo. Era Mukama ali wamu naffe. Haleluya. Amen. Temubatya. Don't fear them. Mukama yebazibwe. Kati entalo si lulwo. And the battle is not yours. Totya muntu yenna. Don't fear any person. Ng'okola omulimu gwa Katonda. When you are doing the work of the Lord. Kasitowa nga wawulira bulungi. When you heard very well. Tokozesa magezi go. Don't use your wisdom. Tokozesa kwagala kwo. Don't use your tokola will. kubanga oyagala kufunamu. Don't do when you want to benefit. Ekyo Katonda kyakugambye okukola. Do what the Lord has said you to do. Katonda ye nannyini kugaba mpeera. God is the giver era of the amanyi reward. naddi wagenda ogigaba. Is the one who knows the way the day will reward. Samwiri ekisooka tumalirize. First Samuel. Samwiri ekisooka. Essula 17. First Samuel 17. 17 kyeri ku lupapula 3:3. Soma 47. 47. Era ekibiina kino kyonna kitegeere nga Mukama talokola na kitala na ffumu wangi kubanga olutalo lwa Mukama naye anaabagabula mu mukono gwaffe. Lekeraawo. Ekibiina kino kyonna kitegeere nga Mukama talokola na kitala oba na ffumu kubanga olutalo lwa Mukama era naye anaabagabula mu mukono gwaffe. And the Lord will give them
into our hearts. Now don't fear anything. What is shaking your toe? Oh, in the ministry. Maybe at the place of work. Maybe in your secrets. The Lord has said, don't fear. Amen. He has given us encouragement. Amen. He has given us that don't fear. Hallelujah. Era ekibiina kino kyonna kitegeere nga Mukama talokola na kitala, talokola na ffumu, talokola na mmundu, talokola na migo, talokola na ngumi, talokola na ddogo, talokola menya. Doesn't save you with all whatever Katonda alokola na mukono gwe. God saves with his mighty hand. Alina amanyi okulokola buli has the power to save anyone. Simanyi kusomooza mulamu. What is challenging you? Ekikusomooza what is challenging you? Abanga kikusindika okuyingira eri Katonda. To go before the Lord. Kikusindika okubeera ow'amaanyi mu Katonda. It is pushing to be mighty. Noonya Mukama. Just seek God. Noonya Mukama. Seek the Lord. Mukama agenda kulwana olutalo. And he will fight your battle. Era ogenda tuwangula. And you are going to overcome. Nga tokooye. When you are not tired. One thing you have to do. Beera mwesigwa. Be faithful. Tambulira mu butuukirivu. Walk in the righteousness. Tambulira mu butukuvu. Walk in the Noonya Katonda. Seek God. Katonda alwana entalo zo. And God will fight your battles. Stand on your feet. Stand up on your feet. Simanyi kutawanya. I don't know what is this. Tugenda kusaba. We are going to pray. Simanyi Katonda kyayagala kuwonyaamu olwaleero. God wants to save you. Katonda mweteefuteefu. But our God is agenda ready. kununula. He's going to redeem you. Agenda kuggyamu ekyo ky'olaba ng'ekikukoyezza. Katonda alina amaanyi otulwanira entalo. Katonda alina amaanyi otulokola. Katonda alina amaanyi otujja mu bunnya. Katonda alina amaanyi otutikula emigugu egizitowa. Katonda alina amaanyi okutwala obwavu. Katonda alina amaanyi okukugaggawaza. Mukama yebazibwe nnyo. Simanyi kiki ky'oyagala. Era simanyi kiki ky'oyitamu. Naye olwaleero Katonda ayogedde gye tuli. Mukama waali okutuyamba. Waali okututaasa. Waali etulokola. Waali atukulembedde. Okututwala mu magenda gaffe. Teri ayinza kuziyiza. Teri ayinza kuyimirira mu kkubo lye. Kola ekyo Katonda kye yakugamba okukola. Ebiddako birebekere Katonda. Ebiddako Katonda y'amanyi. Wanika emikono gyo waggulu. Simanyi lutalo lw'olimu ewuweeka. Simanyi ky'oyitamu ewuweeka. Ekikazi esigaddeyo. Njagala oyanjulire Katonda ensonga yo. Omugambe Mukama eno y'ensonga yange. Sirina maanyi lutalo n'okululwana. Sirina yadde amagezi gonna. Kubanga olutalo lwetaaga ssente sirina. Olutalo lwetaaga ebitabo bye sirina. Olutalo lwetaaga obumanyirivu bwe sirina. Olutalo lwetaaga ete bye sirina nze. Naye kye nnina nnina ggwe Katonda. Tandika oyogere mu maaso ga Katonda. Tandika omugambe, tandika oyogere. Tontunuulira. Zibiriza amaaso go wanika emikono gyo. Kano akadde tokasaagiramu. Paka ekigambo ky'ogamba Katonda. Omulopera ensonga yo. Omugambe Mukama eno y'ensonga yange. Mukama eno y'ensonga yange. Mukama eno y'ensonga yange. Njagala ondokolemu eno ensonga. Kubanga emazeeko emirembe. Emazeeko emyaka. Ntambudde nayo okuva mu buto. Okutuuka olwaleero Mukama. Ensonga ennemeddeko. Naye nnina ggwe Katonda. Kubanga nzize gy'oli Mukama. Woteeka okundokola. Woteeka okunnunula. Woteeka okunziggyako omugugu. Yogera. Katonda abeere mulamu ennaku zonna. Mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Katonda tuze gy'oli ayi Katonda waffe. Nga twogera tukwe Katonda w'abajjajjaffe. Eyanunula bajjajjaffe Mukama. Olwaleero tuzze gy'oli mukwano gwange. Otuyamba ayi Katonda waffe. Omusana gwaleero Mukama. Tulina ensonga ez'okuwanjula maaso go. Tulina ensonga gye tulese maaso go. Tulina ensonga ey'okwanjulira. Tulina ensonga ey'okutegeeza. Katonda akola eby'amaanyi. Olutalo Mukama nze lunnemeredde. Entalo zinnemeredde. Mukama luno lunnemeredde. Lwatule. Yatula olutalo
olutalo jatuwa olutalo olukulemeredde mukama mugambe olutalo olunemeredde naye mukama gwosobola mukama gwoyinza okununula gwoyinza okunyamba gwoyinza okuntaasa olwantaasa mukama olwaleero ntaasa ayi katonda mukama njogera bufiro kyendimu mukama nyamba nzivunuke mukama nyamba nsonoke mukama nyamba nteere kutula enjegere ayi katonda mukama gwokutula buli njegere mukama gwokutula enjegere mukama gwokutula enjegere jangu okutuleeza abano mukama jangu okutuleeza jangu okutuleeza obwavu jangu okutuleeza obutasoma jangu okutule mukama ez'obutazaala ez'obutafunamu ez'embuto ezivaamu ez'okuzaala abaana nga bafa erinnya lya yesu olwaleero oli katonda twagala okusisinkana yamba omusajja oyo yamba omukazi oyo yamba omulenzi oyo mukama yamba omuvubuka oyo ayi katonda wulira bwayogera mukama katonda waffe omuyiga byonna wulira amaloboozi g'abantu bano balina ensonga y'okwogera balina ensonga y'okwogera balina ensonga y'okuloopa mukama teg'okutuuko mukama owulira ensonga zaabwe erinnya lya mukama waffe yesu tunaagenda okuva wano tunaagenda okuva wano owonyezza abazze mukama bazze kulaga ngoye zaabwe bazze kulaga amaanyi go naye bazze kusisinkana bazze kusisinkana musajja gwewe kkiriza katonda mukazi gwewe kkiriza katonda muvubuka gwewe katonda mwana gwe kkiriza katonda ekyo kyoyatugwe ekyo kyoyatule maaso ga katonda katonda mwesigwa katonda mwesigwa katonda mwesigwa katonda mwesigwa katonda mwesigwa katonda asobola nnyo atiza nnyo okuyamba erinnya erya mukama waffe yesu mutebwe teebwa mu linnya lya mukama waffe yesu katonda akusumulula katonda akuyamba kana kaseera katonda akuyamba katonda akusumulula okuva mu ekyo ekikuzitooweredde okuva mu ekyo ekikumazeeko emirembe katonda akuyamba katonda akusumulula mu linnya lya yesu kristo omwana katonda omulamu kirope eri katonda ekikumazeeko emirembe kirope eri katonda kakibeere kinene kitya katonda akisobola katonda akiyinza kirope mu linnya lya yesu kimutegeeze katonda wesigwa katonda talemwa katonda ayinza nnyo katonda asobola nnyo aleluya katonda waffe omuyinza w'ebintu twagala kwebaza mukama kubanga osumulula abantu kubanga oyamba abantu baga simanyi bano kye bayitamu simanyi kye bayitamu mukama simanyi kye bazitooweredde simanyi kye bazimbyeko kayumba naye olina katonda oli katonda alina omukono ogw'amaanyi oli katonda alina amaanyi amangi oli katonda olina obuyinza obungi sisinkana omukazi oyo sisinkana omusajja oyo mwekyo ekimu kyayitamu oli wabakubwa emizimu nga babasindikira emizimu ndagira emizimu okubata ndagira emyoyo emifu mu linnya lya yesu omwana katonda omulamu gibate mu linnya lya yesu kristo omwana katonda omulamu oteebwa egyo emizimu gikuta egiva ku kika kyammwe egirondoola omusaayi egirondoola olulyo mu linnya lya yesu kristo omwana katonda omulamu giragira gikute mu linnya lya yesu kristo omwana katonda omulamu nangirira emirembe gya katonda nangirira okusumululwa nangirira okuteebwa nangirira amaanyi ga katonda mu linnya lya yesu kristo omwana katonda omulamu abange waliwo katonda abange waliwo katonda abange waliwo katonda waliwo katonda akola waliwo katonda asumulula waliwo katonda yeteeseteese okuyamba tolekayo mukowo wanika ku mikono gyo wanika emikono gyo okubirize n'amaaso go lya yesu kristo omwana katonda omulamu katonda mweteefuteefu okuyamba wanika emikono gyo waggulu. Raise up your hands in the air. Omwoyo omutukuvu. Holy Spirit. Omwoyo omutukuvu. Holy Ghost.
The Holy Spirit who can deliver your people. Welcome you at this moment. Holy Spirit welcome you. Come and deliver these people. Come and meet everyone. Whatever is passing through. Today you are there to help us. Today you are here to help people. You are there to help them. In the name of our living Jesus. The Holy Spirit. Holy Spirit. Come and reign. In the name of our living God. Come and help these people. They have come to bless you. That's what brought you. They have come to be delivered. That is what brought them. I don't want them to leave this place to go back with bondage, to go back with shame, to go back with sport. You are there to work. You are here to work. In the name of our Lord Jesus. May you raise up your hands. Raise up your hands with power. In the name of the Lord. I declare the power. I declare the sumululwa mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu wabadde atawanyizibwa n'endwadde teebwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu wabadde atawanyizibwa n'emizimu teebwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu olwaleero Katonda waffe wali okuyamba wali okusumulula wali okusisinkana wali okulwanira olutalo mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu ayi omwoyo omutukuvu omwoyo w'amaanyi omwoyo w'amagezi n'okutegeera omwoyo w'okumanya omwoyo w'amaanyi omwoyo awonya jangu oyamba abantu bano Mukama jangu osumulula abantu bano Mukama kubanga mukwano gwe bamaze ebbanga ddene taata nga tukulindiridde ojje owonye mu linnya lya Yesu jangu oyamba abantu bano Mukama basumulule mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu Katonda akola ebyekisa so omukono gwa Mukama wange taata eri omusajja oyo eri omukazi oyo eri omwana oyo eri omuwala oyo eri omuvubuka oyo ateebwe teebwa mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu gwe Setaani n'ebikolwa byo gwe Setaani n'emizimu gyo gwe Setaani n'ebikolwa byo nkulagira bate mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu genda mu nnyanja akanga omuliro genda mu nnyanja amafuta mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu nangirira omuliro kwota mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu nangirira omuliro gwa Katonda gugwo gwokya emizimu gwokya lubaale gwokya bitega gwokya ebitambo gwokya ebyokola gwokya amayembe gwokya endwadde gwokya obwavu gwokya obusiru mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu teebwa mu linnya lya Yesu teebwa mu linnya lya Yesu sumululwa mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu Katonda akola ebyekisa oli Katonda akola ebyamaanyi oli Katonda ayamba abantu bo oli Katonda asumulula abantu bo oli Katonda abasisinkana mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu waliwo amaanyi amangi agayitibwa amangi agava eri Katonda weegali okuwonya weegali okusumulula weegali okuyamba abadde atawanyizibwa abadde asumbuyibwa n'endwadde mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu olwaleero ova mu kifo kino ng'oteereddwa ova mu kifo kino ng'oli wa ddembe ova mu kifo kino ng'owonye Yesu mu ngalo Yesu mu ngalo ez'amaanyi